The newsroom, where untold story is revealed. Is it in order for the LOP all the time to come here to dirty government? Yes, that is the intention. I want to thank you, and with your permission, I could clarify that small issue. Our political party, our doors are open to anybody that comes to us to advocate for them. You mean your officers were raided? Because I didn't know that they were raided. Me, I didn't know. Actually, I didn't know because I'm not there to hear whatever happens. And I saw police actually justifying it, saying they went to pick some exhibits. I said, but now, which court of law are you going to use those exhibits in? Because no one was there to corroborate. Lambwense eno ebintu ebimu bigenda maaso n'okubeera nga bibaawo ne weebuuza kino kibaddewo kitya era kiyinzika kitya okubeera nga munywanye ekintu ekyefaananyirizaako bwe kiti kigenze maaso n'okubaawo naye ate nga bisoboka ate era nga bikola bitya nga bibeerawo mu bulamu bw'ensi eno. Olunaku olwaleero speaker Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 4453 68 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo mwebale kutuwagira. Thank you. wa Parliament kwoteeka Prime Minister Nabbanja Lidde Matereke ne Joel Ssenyonyi nkugambye omuliro gunyokedde mu Parliament. Njagala ngene maaso n'okubeera nga nkuwa ku video zino ogende maaso n'okubeera ate nga oziraba. Olunaku olwaleero Lopu Joel Ssenyonyi ayimiridde mu Parliament n'agenda maaso n'okuraisinga ensonga y'okubeera nga ebiba by'okwerinda baalumba ekitebe kya Nuupu ne bagenda maaso n'okubba ensimbi ezaali ziwererako ddala eyo mu milioni 43 nga bwe zaayogeddwa kwoteeka n'ebintu ebirala ebyatwalibwa eby'ekibiina kya National Unity Platform n'ensonga nnyingi ezikwata ku kibiina kino. Wabula Speaker amanyikiddwa obulungi nga Anita Amongo avuddeyo n'ategeeza nti ye teyamanyaako nti ekitebe kya Nuupu kyalumbibwa n'okutuusa kaakano ate ye mukyala amanyikiddwa nga Nabbanja Prime Minister ategeezezza nti Lopu alekerawo okubeera nga avumirira ate oba olyawo gavumenti n'okugisiiga enziro. Joel Ssenyonyi kyagambye nti oba oluzungu lw'enkozesa lwerukakali katugezeeko okufuna oluzungu olutonotono lw'anaasobola oba olyawo okutegera. Kansooke nkwe ebigambo bino bya Prime Minister Nabbanja. Whenever we come here, you are dragged, Right Honorable Speaker, into unfounded allegations. Unfounded allegations. And I believe the reason is to make government look dirty. This government has protected Ugandans, and that's why everybody is proud, including investors. Is it in order for the LOP all the time to come here to dirty government? Yes, that is the intention. In my presence as a leader of government. Ebigambo ebyo obiwulidde bulungi. Nabbanja agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti Joel Ssenyonyi ebigambo bino byagenda maaso n'okwogera munywanyi akonjera gavumenti wabula gavumenti mpaawo na kimu kye yali yeegeze maaso n'okubeera nga ekola oba nga etuusa ku kibiina kya National Unity Platform. Kakati Speaker Anita Amongo yavuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza nti bino byonna ebyogerwa kusiba ku gavumenti matugambuzi kugiriisa ngo era n'agamba nti ye teyawulira nako itategeerangako nti ekitebe kya Nuupu kyalumbibwa okusinziira ku ye byazzeemu bebino wano kambikuwe. Wabula nkusaba n'obwombeefu bw'ekika ekyewaggulu video eno soko gimpereka like bw'ogiwa like bw'ogiwadde muliro ogukitambuza otuuka ku lisa kinoomu ate mu ngeri y'emu nkusaba gwe atana subscribinga ku mukutu guno subscribing oleme kubeera ng'osuwa mboozi yonna gye tuteekayo osobole okubeera ng'ogifuna butereevu nnyo nnyini ddala. When I asked Lop that you mean your officers were raided, because I didn't know that they were raided. Me, I didn't know. Actually, I didn't know because I'm not there to hear whatever happens. I was only very disappointed
when I saw my old men from Teso. And I'm going to follow those old men paraded in new offices. Why would an old man? Is that the place that gives out money for compensation? Compensation is given from Parliament. We are not going to allow this. You will not do this in Teso. Awo wenyini ebigambo bibyo nno ogenze mu maaso n'obiwulira kakati lopu Jubilo Ssenyonyi ebigambo bye bino era njagala tugere mu maaso n'okuwa obudde tubiwuliriza ate oba oliawo tubitegeere bulungi. Yes, right, Honorable Speaker. And I saw police actually justifying it, saying they went to pick some exhibits. I said, but now, which court of law are you going to use those exhibits in? Because no one was there to corroborate. How do I be brought to court to say you concede that this was gotten from your office of your premises when I was not there? Honorable Speaker, hopefully the Attorney General responds to these issues. Finally, right, Honorable Speaker, so that he responds generally. There is an order. No problem. Right, Honorable Speaker, and honorable members, like you said, Parliament has got a lot of work. Whenever we come here, you are dragged, right, Honorable Speaker, into unfounded allegations. Unfounded allegations. And I believe the reason is to make government look dirty. This government has protected Ugandans, and that's why everybody is proud, including investors. Is it in order for the LOP all the time to come here to dirty the government? Yes, that is the intention. In my presence as a leader of government. Are you in order? Honorable members, Allegations without evidence. Are you in order? honorable members, honorable members, honorable members, honorable members, when I asked the LOP that you mean your officers were raided, because I didn't know that they were raided. No, I didn't know. Actually, I didn't know because I'm not there to hear whatever happens. I was only very disappointed when I saw my old men from Teso. And I'm going to follow those old men paraded in new offices. Why would an old man? Is that the place that gives out money for compensation? Compensation is given from Parliament. We are not going to allow this. You will not do this in Teso. Right, Honorable Speaker, I want to thank you, and with your permission, I could clarify that small issue. Our political party, our doors are open to anybody that comes to us to advocate for them. So elders from Teso came to our office. I don't know if you wanted us to chase them away. But they came and raised their concerns and said, please advocate for us as Teso war claimants for us to be paid. We received them. I don't know what's illegal about that. But let me not be distracted, right, Honorable Speaker. Honorable Attorney General, he says he has a list. He's talking about a list that Right, Honorable Speaker, the issue of the Right Honorable Prime Minister, because she was saying there's no evidence, police released the statement. And Right Honorable Speaker, I want to agree with the Prime Minister that this Parliament discusses critical issues, and that's why you normally encourage us to be here by 2. By 2, you were in your chair. The Prime Minister came very late. If you respect the issues of Parliament, please come early, like the rest of us. She didn't come late. Honorable Speaker, she was not here at 2. That's the truth. Come late.
But let me wrap up with this issue, late. right, Honorable Speaker. Ebigambo bya Joel Ssenyonyi Bisekezi, leader of opposition mu Parliament era munakibiina kya National Unity Platform nga tumaze okubeera nga tubima amazzi. Musajja mukulu wamanyikiddwa nga kisaa kya Mukama avuddeyo n'ategeeza nti wagenda ku kitebe kya Nuupu ateekewo obubi. Ekigambo ekyo nga bwabikozesezza mujja tusonyiwa mu ku lulimi olukambwe era olukakali lwagenze maaso n'okukozesa. Wabula katukozigende mu maaso n'okuba nga nkwa vidiyo eno byewulirireko ate munnange omanye nti oba oli awo embuto zizaala ne weebuuza ate era n'omukyala bambya atokose ettooke wa omwami yeeyisa mu mbeera bweti waba amulese. Ngenda kupama ku mulyango gwa Nuupu nga ninga abawa ekirabo ky'emmere. Mu nnaku ntono nnyo okuva leero nangiridde ngenda kupama ate misana nga muli mu lukiiko ojja kuba mbawadde ekirabo ky'emmere ekibamala. Kyendeetera aba Nuupu ate mummanyi anti mwefuula nnyo abaawe bakabi muvuma nnyo. Ngenda kupama ku mulyango gwa Nuupu nga ninga abawa ekirabo ky'emmere. Mu nnaku ntono nnyo okuva leero nangiridde ngenda kupama ate misana nga muli mu lukiiko ojja kuba mbawadde ekirabo ky'emmere ekibamala. Kyendeetera aba Nuupu ate mummanyi anti mwefuula nnyo abaawe bakabi muvuma nnyo. Ngenda kupama ku mulyango gwa Nuupu nga ninga abawa ekirabo ky'emmere. Mu nnaku ntono nnyo okuva leero nangiridde ngenda kupama ate misana nga muli mu lukiiko ojja kuba mbawadde ekirabo ky'emmere ekibamala. Kyendeetera aba Nuupu ate mummanyi anti mwefuula nnyo abaawe bakabi muvuma nnyo. Ngenda kupama ku mulyango gwa Nuupu nga ninga abawa ekirabo ky'emmere. Mu nnaku ntono nnyo okuva leero nangiridde ngenda kupama ate misana nga muli mu lukiiko ojja kuba mbawadde ekirabo ky'emmere ekibamala. Tuli ku Beyond the Newsroom nzedde niyo abakutuusaako ensonga buli kadde. Nzikiriza munywanyi nkusibulire wano ensonga mpitirivu zenkyagenda maaso n'okuba nga nkolako n'okubeera nga nkuleetera. Tokwata kalimiko ate mbasuubiza ekyo ekisinga. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.